Pasula yujigwe muliro gocha wanategero ja kugwa kuchocha kuba balabe mbala abapocha kati mutine kintu mupite kabejja kube kiziki kati edobozi yongera kine kitonde kya beri bukojja botawulira emitima we gitujja kati tuzina kakalabanda amazina mapya kakalabanda dance kyali kitya ku mulembe gwammwe nga mukyali musaizi zaffe bositunyumize ku mulembe gwammwe kamukyali musaizi zaffe nali kika ku mulembe gwaffe nga tukyali musaizi zammwe taati buka ku mulembe akababozi kongeze nga tukyali musaizi abakulaba eri basooka nga bategeera saate kyuli kakitya ng'oli saate bagamba makula temwabala masaati ku masaati tugatako amakooti wangi andi walampe ku fenesi pasiro sooka okomaawo kubanga kwiti fresh kid ne Felista then waliwo n'omuwala bamuyita Remake abo abaana abo bo balabika nti endongo bo bajeetaaga bali serious naye nga nabo bakkiriza nti fresh kid yabaliidinze gwe ssebo weewuliraani okwewulira endongo gye nina ekaluba bonna mbeewulira wangi bonna mbeewulira pasiro Okay, ankwaniriza ku News UG amanya bampita ambassador wakabi nga bulijjo twabagamba ekikwatagana ku entertainment na kuzuula miji emito abo abaana balina talent zaabwe tubanoonya ne tubakuleetera ate n'omanya obuvo bwabwe n'obuddu gye basinzira okubanga bava ate ne kutuukaawo noba ng'osobola omutegeera mu mbeera y'emu omanyi wano mu Uganda talenti z'abaana bangi naye waliwo abajja nga just tebalina talenti nga bakakakikake obanga oli omuzadde oba oli omuntu yenna oba manager oba promoter naye sometimes aba ayagala kwagala kujjamu bujja ssente mu mwana naye nga omwana ebyokuyimba tabitegeera bangi tuze tubalaba naye nina omwana gwe nkuleetedde wano omukulu sooka otuwa akapiira abantu bakkirize nti no olaba kuno muli ku kyokya pasula yujigwe muliro gocha wanategero ojja kugwa ku kyokya kuba balabe mbala abapocha kati mutine kintu mupite kabejja kube kiziki kati edobozi yongera kine kitonde kya beri bukojja botawulira emitima we gitujja kati tuzina kakalabanda amazina mapya kakalabanda dance akamoti kemwakoze n'amoti nako omulembe guno omulembe gwammwe sooka okampemu nako kyali kitya ku mulembe gwammwe nga mukyali musaizi zaffe bositunyumize ku mulembe gwammwe nga mukyali musaizi zaffe nali kika ku mulembe gwaffe nga tukyali musaizi zammwe taati buka ku mulembe akababozi kongeze nga tukyali musaizi abakulaba eri basooka nga bategeera saate kyuli kakitya ng'oli saate bagamba makula temwabala masaati ku masaati tugatako amakooti wangi andi walampe ku fenesi pasiro sooka okomaawo kubanga abali eri abatulaba bayinza okugamba nti omwana ono ng'atawuse ebintu yazze ng'abikulaminze oba kakati mu mbeera y'emu sooka otubuulire okujja okuyimba okutandikiddewa kubanga tulaba nti no ekintu olinga akiruddemu kiruddemu nnyo naye nali nkibuulira watandikirawo okuyimba kutandika ntandikira nyimba like ekinyegenyego okugamba nti nokugende mu studio nga tonagenda mu studio ani akusikiriza okugamba nti nange nsobola okuyimba pasiro UG tewali nali nkyewulira muli mutima nsobola oyimba okay tumanyi tutegeddeko nti yegwe pasiro UG naye abangi abakulaba eri tebanategeera amanya g'amatuufu amanya gange amatuufu nze Kamugisha Pius ogenda kwongezako n'okudobooza abakuwuliriza n'abakulaba eri basobola okuba nga bakutegeera bulungi nnyo bawulire eddoboozi ly'omusajja gwe njogera naye ali atya Kamugisha Pius eyeebuddemu pasiro UG embeera ze zitambula zitya ogambye nti wali olina ekitono ng'okiwulira n'ogamba nti kotandika okuba ng'oyimba bangi era baali awo batandise okujjajinga oba okwebuuza pasiro UG ali mu myaka ng'emeka 11 okay okyabeera ne bazadde bo oba management eno gye wafunye gye kukwasaganya kati
kyabeera n'abazadde bange. Okay. Taata ne maama wo gye bali? Gye bali. Bakkiriza bino ebintu by'okola eby'okuyimba? Babikkiriza bino ebintu byenkola eby'okuyimba, babikkiriza nnyo. Okay. Bo tulaba ebiseera ebisinga nti abazadde omwana wabanga alina talenti ye nga awulira nti sometimes ayagala kuzanya omupiira, kuba bikonde, kudduka, kusamba kapiira, kuyimba, kati biri ebirala bo tebabyogerako nnyo, okusamba kapiira, kudduka, ebyo naye kuba ebikonde, okuyimba, bangi baba balaba nti nno omwana agenda kuyayuuka. So kati bo bazadde bo bakkiriza nti no talenti ye esobola okuba nga egenda mu maaso. Paso Eugene, omulembe guno, omulembe gwammwe mwalukoze n'amooti. Ebiseera ebisinga omwamu ife abayimbi betutuukako sometimes oba betukolako interview, ogenda n'osanga omuyimbi n'agamba nti boy amooti atuukikako, oba omuyimbi bw'ati Gulini Daddy atuukikako, osegeera. Naye gwe amooti wamufunye otya era wamutuuseeko okuyingira mu studio wabadde owulira otya? Okujja okukola oluyimba amooti kale twali tukola vidiyo y'oluyimba Simbubye, kale ne tumukubira essimu ajje nga Vixen mu vidiyo eka naawe mu vidiyo amooti omusajja omukulu oyo n'asiima byenkola kati nagamba nti ampadde kolabo eyajja kukola nga Vixen mu luyimba lwo, ate n'akusima n'agamba akamukole kolabo. Akankwe kolabo. N'akuwa kolabo? Nampa kolabo. Okay. Producer ani yakoze oluyimba olwo? Mulembe gwamu? Kurubits. Okay. Mwalukoledde ennaku mmeka? Kubanga oluyimba nno lulimu ekintu. Weeks nga nnya. Nga mukipulaninga, mukifumbafumba, nga aŋŋamba nga mupreparinga oluyimba olwo lugwe nga muyingidde mu studio okuluwandiika, then mumaze okuwandiikibwa, then producer atandise okuba nga alukola nga mujja ne muteekamu amaloboozi. Mwalukoledde ebbanga ki? Lunaku lumu. Leka naawe. Kati obwongo ng'obujja wa? Lunaku lumu. Olunaku lumu oluyimba ne luggwa. Paso Eugene, tulaba abaana we bali bangi, okisegeera, abazze Fresh Kid ye yajja n'atuuka, kati abasinga kati gwe tulabirako nga mwe generation yammwe ejja, Abafilisita bazze, bakapiripiti we bali, ba champion gudo twabawulirako, naye oba kati bo badde eri simanyi oba bali mu music oba music waabwe just wa time tetwamanya. Gw'oliridda wa because we tulaba omuntu eyalinga ali serious. Ne gundi twamulabako ani werabidde erinnya abeere Kawaala, asomera awo Kawaala mwerabidde. Ngala bayimba naye nga yawulira asobola okuyimba basingako nga kyewulira. Netugamba osobola okuyimba nefuna engeri gye tukikolamu, netulumba atipa producer nafulumya oluyimba Bakakalabanda, netulaba nga asobola, netuteeka ku TikTok, twagenda okulaba Gulini Daddy agenze eri gye twakolera oluyimba owa atiko natukubira nagamba n'omukulu Gulini Daddy abanoonya oluyimba lwa Kalabanda asobola otulamu remix, netugamba kale simbula embalasi, netugendawo separate nebaddamu remix Kalabanda nafuka Kalabanda, era Dream Po egikuulamu awo nakwata kavidiyo nekabeera kalungi, oluyimba nelutambula. Netugamba kale netujja tusimbula ennyimba endala, era engoma zizona zisola. Amooti mwamukite mutya? Amooti omukwata tulina oluyimba oluyitwa Simbubye, era lwamaanyi nnyo kwe luli okwo YouTube. Kati twalabanga oluyimba oluyayimbe nga Amooti yasobola engeri gyatambula nnyo mbeebi y'omwana, netuteekamu
ate n'asiima oluyimba olwo n'asiima n'oyo omwana byakola n'agamba mbawade kolabo ya bwerere kati yamuwa kolabo ya bwerere ne studio ya bwerere abazze bamuwa kolabo bamuwa za bwerere olwange omaze okuba zirisolve ne jimunolaawo iba balitajerekana musobola ogenda ku social media nemululaba kati zonna kolabo ezo bazze bazimuwa ku bwerere kati amooti naye yatuwadde ya bwerere eyo omulembe gwammwe ayita mulembe gwammwe nga tumaliriza mukulu bamusanga mikutu gyonna buli wona wokoonamu omusanga kasi oteekamu pasolo UG kiba kimala byonna bijja buzzi ekyetaaga kulona nti mukutu guno gwegenda wonna woyagala ojja musanga oteekamu pasolo UG music ojja kumulaba oyo omwana engoma ze ziri solidi nnyo era wasira okitegeera tegedde bulungi Dr. Pinan sebo ensonga zino yazikwasaganyiza oyo producer mulamba ate munoonyeko era bwetaaza osobola kunoonyako oba n'ogenda ku social media ndoze Dr. Pinan Uganda ojja kuba ate nga zifuna ensonga zisooka nga zitambula